kubera kuna muhimu kasera kano agobuzale nze matuguwe bugira amabatize Joseph Aloys Yasi Miriam Maria kweliriwe wawe Miriam Maria aliambatizwa kulite dala dala Bishop Kalanda yali mpaluvanyuma angamba lwaki ku Joseph tekuliko Maria akabonero nakanteeka mu kyenyi ne mfukira dala Joseph Mary Aloysius Matovu Joy Webgira. Yes, sir. Nzalibwa mu kibuga kya Ssaabasajja Kabaka Masaka. Olukyayi tekinnafuuka site. Mwaka gwa 1906 omukungu omukadde. Naye nga nsibuka Kigenya. Abawulira Kigenya agenya Kigenya ekyalo gye kiri. Obwo bwe bujajja bwange gye nsibuka. Ndi musajja Muganda weewa onondoola nnyo gye nva nga bajjajjange baasimuka Bunyoro. Ndi mutabani wa Florentino Matovu Ssaalongo Mbega Omukessi agalamidde ekisojjo mu Kibinge Buddo, muzzukulu wa Mikayiri Ssaabaka Kinnamagalo Kato Weevugira agalamidde ekigenya mu Buddo. Ndi muzzukulu wacha mhangire ebaka bwe mtuba mwensibuka. Ndi muzzukulu wakasanya ebukoyo kalwe yesiga mwensibuka. Ndi muzzukulu wa Nsamba ebuwanda neddirangabi akabbiro gyerengesa tugamba nti kali kutanda nekakutwala mu benga byabasambaganyi. Mama mukyala eyambika Maria Luisa Nakalema muzzukulu wa Blasio Junju abo bazzukulu ba Sebuganda. Bwe ntyo bwe nfaanana. Bwe nvaawo obulamu bwange bwali wa kutambula nnyo kubanga okusoma kwange kwali kwa ngeri amasomero agamu nagamalangamu ewiiki, amalala omwezi, amalala emyezi ebiri, amalala ttaamu emu. Naye nga si lwakuba nti nali mulalu mu ssomero, nti oba obwongo bwali tebutoola, naye lwa mbeera za nsi. Mange yali mukazi musawo mu Masaka Hospital we yanzaalira era we yafiira mu lutalo lwa okuzaala mu 1907. Kitange yali musajja Mbega Omukessi owa gavumenti, ye yagenda mu 1903. Okusoma sijja kumalayo eri yonna gye nayitira kubanga bwalingamu obutonotono, naye ab'ebiikira gye nasomera primary 1 misanvu nasomerayo P2 ne P3. Blessed Sacrament Kimanya nasomerayo P4 ne P5 ekitundu awo. Taata n'asibibwa ku mulembe gwa Amini. Ne ngendako e Butende awo ne nsomawo ndowooza ttaamu emu. Eneeyongerayo ne ngenda Bulungi bw'abazadde e Kalokero mu Kalungu gye namalira P5 ne nzira ekyamabaale n'okulunda nunda ne nzira ekyamabaale ne nvayo ne ngenda mu St. Hermanis Nkoni gye nava ne ngenda mu St. Mary's College Kisubi ne nva eyo ne ngenda mu Kampala High School agakaa bwe nava eyo ne ngenda Makerere University. Kwegamba gwo okabula kata bakufuula omulambuzi w'amasomero. Nalambula mangi kubanga awo obutonotono bwe nayitiramu okugeza nasalo oba nagisomera emirundi emeka. Nagisomerako mu Masaka Police Barracks, ne ngisomerako ekifukamiza, ne ngisomerako mu St. Jude Naguru, ne ngisomerako nemu Soroti Police Barracks gali amalala agawo waggulu wakubeera nti taata yalinga atambula nalinga mwana wa ku mugugu. Yes, mpozi bakuzadde mwaka ki olwo? Olwo ntute gwa nkaaga. Ye naye nga ebiwandiiko byange biyinza okuba nga biraga nkaaga mu ebiwandiiko byange bituufu biraga nkaaga. Yes, kakati olwo oyingira ddi ekisaawe kino ekyakatemba?
atugedde nti kye kyakuleese. Ekituufu kambye katono awo nze nakulamanyi nti ngenda kubeera musosodooto. Kituufu. Naye kye saamanya ate n'ekitange kyatanzibirako nti ndi mwana wa kibi. Basta. Ate mu Eklezia Katolika otulya mki musosodooto. Namalira ddala kukula ne ntuuka ku yunivasite ne ndyoka mmanya nti ee sikyabulidde ate era saakimanyirawo lwaki kubanga ne bye nnakola mu bulamu bwange kitange nali nsoma diguri yange eyokuli kitange n'aŋŋamba nti nze nno nali nkulowooleza kubeera mu baforensics abo bwebityo bwebityo ne mugamba kyali tewanzibirako nze nange nagobanga byange nali nsuubira busosodooti ate nga sigenda kubulya. However, Katemba muyingira mu 79 namaze senior 4 nava ku St. Mary's College nga sisobola kuddaka ne mbeera ewa mukulu wange omwana wa kitange taata kwadda mu ndeeba nali njagala nnyo okuyimba era ne muto wange mu kusoma kwonna nga nnyimba mu church choir. Nayagala nnyo Jimmy Katumba with the Ebonies. Naye ate nalimirirwa okuyingira era mu vaka ya senior 4 nagenda ng'erubaga awo nga njagala nnyo okulaba nti geeti eyo bagikula mwe bayimbira ŋŋende neesoloseeyo mbagambe nange nsobola okuyimba ekyasoboka. Omwami David Royson Katete yali mukwano gwa muganda wange oli omugenzi Michael Matovu ye yaŋŋamba naye gwe nkulabamu ebintu bingi wano oyagalawo ki nti njagala genda kuyimba naŋŋa nti aa nze okusinziira ku bye nkubalabamu osobola okuyimba osobola okuzanya osobola okutendeka na byonna bwe ntyo ne nnyingira Katemba. Ku ssomero Katemba saamuzannya nnyo nazannya yo nzijukira emizannyo ebiri gyokka gye nazannya ku ssomero emisanvu mu P3 nazannya muzannyo njabala era akatundu kaali katono e St. Mary's mwezi 2 nazannya the trials of Brother Jero era kaali katono nnyo nga simanyi nti nate ndibuzannya agatundu agaanaamiriza ensi. Kituufu. Bwe ntandika okuzannya saasobola kuddayo St. Mary's kubanga nali ntandise Katemba ono owokutambula etwatambulanga nnyo kaakati ne nnyingirira Katemba ne nsalawo okudda mu day school eyo gye nasanga baganda bange Charles James Ssenkubuge Siasa ate nno Pastor Mulamba ne Andrew Benon Kibuuka oyo mukulu wa ssiga lya bukulu w'abaddamu b'emmamba gy'ova Nsubuga ate era waggombolola kati ebye Kasanja kaakati nga tutandika kuzannya emizannyo gya mu ssomero. Ssomero ki eryo? Yeyo Kampala High School. Mu be twazannya nabo be nzijukira obulungi mwalimu Julius Kavuma Kabenge munnamateeka oyo twava naye ekisubi ne tugenda Kampala High oyo twazannyira ddala naye awo. Waliwo Ashraf Ssemwogerere oyo ye ate nze namutwala ne mu Katemba naye ye musawo w'amannyo. Twali tuyimiridde busomesa kale nga twaguyira okugwayo naye bano nze nabateekamu akazoola ako akogenda mu Katemba eyo ne twekolamu omulimu ne tutandika drama club Kampala High School Drama Club. Kampala High School Drama Club jajjange Joseph Mpoza yali amanyiddwa nga Joy Mpoza ku Kampala High School ye yatutendekanga era yatubangula nnyo mu Katemba. Waaliwo ne Sami Kasule kati Professor Sam Kasule ne tubeera nga tuli baana bato kati kyenva ŋŋamba ku bannange nti abange twazannya bino eby'essomero naye nze nina ekibiina mwembi lwaki temujja ne munneegattako ne bajja ne tuyingira mu kibiina kye nalimu ekya Kampala Dramatics. Olwongania ekibiina ekyo kyali kyani ekya Kampala Dramatics? Kyali kya David Royson Katete. David Royson Katete yawandiika emizannyo nga Katete omumbaale, Katete omumpende, ogwamuleetera ebizibu ku mulembe gw'ogotettu n'agenda buwaŋŋanguse. Kaakati yagezaako okukomawo yagenda okulaba nga ate speed tuli ku ndala nnyo naye yatulekera
omwami omugenzi kati Mike Kakande yali mu namawulire asoma nnyo amawulire g'Oluswayiri ye yatulera olwo tugenze ne tusenga ku Africa Foundation 82 tweyibulira ddala okuva mu Kampala Dramactors tufuuka bakayimbira Dramactors era omuyi wapima waffe Mite Godfather nga Reverend Dr. Kwefa Ssempangi mbiseera ebyo yakunganga nnyo abayaayi oba abaana ab'oku nguudo oyo Namakanda yagasimba mukono wano wetuli era kumpi awo wali awo era kati ebifaananyi byenkwata ebiro bino gye mbikwatira yasigala nga mukadde waffe nga muzadde waffe kati eyo gye twabeera ne tubeerera ddala awo ne tukolawo Pride Theatre nga tuli baana bato tukyali mu secondary school tuze mu kisaawe kya Katemba omuli abasajja ab'amaanyi nnyo nga Christopher Mukiibi, Bafajiru Mande, Omugava Endugwa, Ssemwogerere Wankalubo nga bye bina eby'amaanyi kati ate ne wava yunafu obugino bwali buzze okwepampalika ku basajja enjasabiggo. Engwanguli. Engwanguli, emmegete. Ebiseera ebyo Katemba yali atwalibwa ng'ekyenyinyaza by the way. Ng'omuntu oyinza omulaba ng'akutta ekikapu ekikooti kiyimbise obugaato bubutta olubege ng'omanya bumanyi oyo munnakatemba naye fe olw'okubeera nti nno twali mu ssomero twagamba aa ffe tugenda okukyusa ekifaananyi kya Katemba by then mwerabidde jeno omulala Alex Mukulu naye yalimu Alex Mukulu ne Kateta Omumba ali nali nabawulira dda nga Alex Mukulu azannya muzzukulu wa Kabangala nga Kateta Omumba ali azannya Kateta Omumba era nga bonna Mike Kakande yabalangira obulango bwabwe ku radio nsooka okulaba omuzannyo oguzannyibwa mu kisaawe Masaka mu Recreation Ground nga baguyita Kikwabanga obwa Christopher Mukiibi munnange nga tutereera nga tugamba tetujja kulekayo kusoma naye ne Katemba tumutwalire ddala mu maaso nga tusoma bitabo byaffe nga tugenda mu yunivasity nga tuvaayo emirimu nga tugikola ng'ate bwe tuzannya kati emyaka gigenze mu 40 Yes, sir. That legal stage. Yes, sir. What gamble were you yagala nnyo kubeera omuyimbi? Era mizannyo egy'enjawulo gye wazannya twakulabanga ng'obuyimba obukoola obya mu bayimbi bano be tubadde nabo oyinza n'otuwayo akayimba akako kyokka oyinza n'otuwayo ku bayimbi bano be tubaddeyo abazze babeerawo akayimba akaakuliya obwongo nga bw'oba okataddemu oba n'okawulira tosobola kulemererwa kageegeenya okusooka kwa byonna neegomba nnyo kitange awumule emirembe omugenzi Inginiya Wasanyi Ssenkenya kubanga yayiyanga ennyimba z'omu mizannyo era n'abeera nti ye yansikiriza ennyo engeri gye yayiyangamu ng'ate bw'ayiiya tayiiya luyimba lugenda mu muzannyo aliyiiya oluyimba olw'omuzannyo nga lutambulira ddala n'omuzannyo manyi waliwo okuyiiya ennyimba oba okufuna ennyimba naye nga kanfuna oluyimba oba olwa Maria Mundagiro oba olwa Kamiliyoni nduteeke mu muzannyo gwange kubanga lujyayiwaawo naye wali nafuuka omuwandiisi w'ennyimba nga mpandiika n'abawandiisi nga nze nyiya ennyimba era nga nze muyiya w'ennyimba omukulu nga Ssenkubuge bw'awandiika Kibuuka n'atendeka era ennyimba nga zinsigalira ne bwe nabeerako mu buwaŋŋanguse ng'era bankubira twafulumizza omuzannyo ogenda bwe guti ng'ennyimba nziweezaayo ne zituukamu naye nalaba nnyo mukadde wange ate muganda wange Eri Wamala nsooka okumulaba ku stage mu Pop Pomo nga bali ne ba Philip Bongole ndowooza by then Philip Bongole lutaye yali akuba jazz naye Wamala ng'ayimba ennyimba naye ng'ayimbira mu ssaati emu nakizuula luvannyuma nti ye mu costumes ze esaati eya white yasinganga okwagala ng'agenda n'ajjamu n'akyusa n'ateekamu endala n'olowooza nti alimu emu waliwo akayimba mu nnyimba zonna ke bayita Regina oyose nojja ddaali Regina oyose nojja kubanga ekiro kyonna seeba setulonze gira sembera
Umanyise kikyonda sotyo Wachi dali nkuli kulumirwa Gagwe tonumirwa mmeme Akayimba ako kande televizibo Lumo Kwari ku campus senkubuge ngali mu CCE complex hall bakati bajiitani baje bayitansi sibigo Aina ili nyali bajiita kati Anze ndi mu Lumumba Twali nanga radio ya fenene nge kubabulu njo mubali Atujiita machine Ngeraje tukozesa ku mizanyo Akati ngendo okuchazo omuwala Omuwala nga bamuyita Pascalina Kati nga muwala muteso Kati wajio kuncha liyo sempuge ya munde tira. Kati nga motela mwaka imba kensingo kwa agara. Ka Regina. Nga kagenda nga nyumirwa. Kati waluwe katu uka. Wamala na agamba. Wenega gasa. Wamala siwa mtufu. Ununa ngamba umwala. Tukuta nduza tigo imba. Nemu gamba ntia haa. Huyo anko wange ya imba. Naga bate nga tuwa izaka imba. Luwa chitota demuli nyari yange. Nechinuma nensirika awone ngenda mu Afrigo wa Afrigo landi eri ekibuli by then Moses Matovu akwe Moses Matovu yomukubasoka okukwata nyimba zange nemugamba nino luyimba lwenjagala okuyimba nemfuna nabadongo abamanyi Deo Mukungu ali UK Dede Majoro yali ku solo kati yafa Godfrey Mwambale yali ku keyboards yafa ne Tony Sengo naye yali ku keyboards bafa naye oluyimba ne nduyimbira Pascalina ndi mutwalire mulage nti nange mbisobola kituufu nga lugenda luti olwo ebyemikwano bya tabu wekyo yagala si wekiba gwe wesunga tabawo Nego sose takuinula Uyuno Jowa Kati oli Pascalina Ati Jowa ye mchala gwenineka ye Joanita Uyo gwena muimbira Ne Pascalina Uoluwe wajia weruti Na kwa gala na wenu njakala We wanganza na ngeni kuganza Netwe sunga ye mkwano webei Obwe sanyo atenga gwaluberera Echinuma jemi kwano jangecho Abachisemba pase nkutwale Nebo itana vona vone bachisimba Chekusaba pase tonjiwa Pascalina, Pascalina Pascalino motima wagala kwe Akati yako Uruwajida ni nka mtu walida. Nemu gamba waliolo uzulisi ango wange nange limanyi. Ati ate ye yali mkwano kwa fenyo kubanga nzene senku uge tuwa kulanga balongiranga atuita twins. Na ye nyimba nazii za dala. Mureko liziza ange wembambu uziza mchala wange. Juu tuwa kuzize miaka avirimu muenda mbufumbo. Azimanyi ye ziso wa murukaga. Tufu. Na ye jomizo nyingi. Ate nga nchia hiya. Uwebale umulimu kukuko nila dala. Yes, sir. Natandika kutegera gwe ukulaba. Nakulaba mzanyo. Ogwa sirimu. Ndi ulida. Ndi ulida. Waline miyake mika? Haa. Nalimu bise. Naika nalinga mpifo. Nemuja mpiji. Kusend Kizito Primary School. Mu twa ina horo ya fe. Ni muzanya. Oh. Chali kiyitirivu. Njagala kunyumiza ku lugendo lw'omuzannyo ogwo. Lwaki omuzannyo ogwo? Era ekirowoozo kyavaawo. Ndiwulira ajja oluvannyuma lwa Fire Bongole Mutaaya okujja n'ayatula ate n'ayimba Alone and Frightened. Fire Bongole Mutaaya yali kapo ya mikwano gwaffe. Yemu bakayimbira nga tebanagenda Sweden looza ne Fire Mutebi ne Frank Ambalire mwalimu bajoyi Nsubuga
gundi je twasoko kokola ne bafero twaya twajikwatira mu Radio Uganda Studios na tukola tape ya fair music ya soka nga tujiita bakayimbira mixed grade side ye munge eriko nyimba za maloboze endala ngeriko bidongo twabikola ne file file bwe yakoma unga amazo kwatula Alex Mukulu n'atutwala file bwe yali asula jukira file yakulira awo ku Namirembe Road bwe yatutwala awo ku Namirembe Road mu hotel mwe yali asula n'atugamba bannange baffame bansobedde mbagamba bino ebintu bya ddala ndimubadde tebakkiriza balowooza njagala kubalyako ssente abaana bawala baalemera ku file ebyaddirira sibimanyi naye nga baamulemerako kubanga tebakkiriza nga baagala ssente kakati Ssenkubuge oyo yaleeta omuzannyo ndiwulira tugoberera ebigere byani bya file nange nga nkola gwange nga nkukokera ennyimba n'ekibuuka ng'akola gugwe ng'agutendeka bwe tumala okuzannya omuzannyo Dr. Namara ye yajja n'agulaba olwagulaba n'agamba kino bulijjo kye tunoonya n'atandika okuguwagira n'atutuusa ne lwakitulo ewa muzeeyi ne tugumuzannyira naye n'ayisa order from above nti omuzannyo guno gulina okulagibwa buli wantu wonna mu Uganda twatambulanga nga bakungu nga tuliko ne escort ezitugenderako okutalaaga eggwanga yonna ekimu ku kyewuunyisa ku ndiwulira kyo kati tukaddi naye tusanga abantu abaakulaba nga bali mu kittukisiri nga bakando tusinga nga batugamba naye mwe abatakula mwabaaki nti kiki twabalaba mu ndiwulira tebeerabiraka musanyo musanyo abakulu mwe bali ate bombi ekiziiro mukigumire yingiza empewo yingiza empewo yingiza empewo ndiwulira yatutunda nnyo ne tutambula mu mawanga gonna nga tulwanyisa akawuka kano nga sinatuuka ku kyafaayo ku muzannyo ogwo weruguzaaki omugenyi omuuyo good precious muse kino si kyekyana Bulo kadi ogoli senior. Ayo anko Saul, leka muka bulo ba yagala tata mutini. You are all mistaken, he's not the one. Oli ye Chaudi, ze mwetila David. Muze, chijana mwali. Ani? I mean David. Tali. Chichina mtawana. Omani ito abadi tukuzena appointment bambi. Nga naku musika naku office chaka sibira. Mwana ze chana sanzeo. Sanzeo wa chijana babadi. Nebampa magizi nkokobe nguwa no wabu yuwa. Nawe no kokoba. Mwana ni nkokoba. Mze. Let me hope that it does not affect you mbako kanoti kuna kende kere chana. Abavuka. Mwizo kufila kwa plane kalamu nembako message yu. Daba nagundi kwa tuwejira wana kutani kwa tumanyira gwe. Mwana kadogo temunganga kanga. Omuzannyo ogwo ekimu kye neewuunya simanyi lwaki gwasigaliranga kwogerwako nga batulabye nkujjukira nakulaba nga ndi mutongoza nyandiwulira naye siri mutagwangawo jjukira nze nali ngenda kubeera musosodooti ntuuka ku ssaawa esembayo nga nyingidde yunivasite nga byenninda tebijja omanyi kino kye bagamba wabeerawo that call but that call never came. Kati ntuse ku university ne nkula. Bwe naleka endawule yange bwe nalonda siriimu. Naye ng'ate mu muzannyo ndiwulira, nze nali mponye siriimu. Kubanga nze nakozesanga ki kondomu. Nze kati mpitawa. Okukakana ng'ate akawuka ndinako kati emyaka gigenda oba ng'ani nagyo. Naye nga ndiwulira ekyandibadde ekimu ku byafaayo eby'ekijjukizo ebitandivudde nga ku mikutu gya TV kati olaba ne mu kiseera kino kati tugenda mu World AIDS Day tewali asobola kugamba nti guno gwe muzannyo gwetwandibadde tulaga mu kiseera kino kale embeera we twaguzannyira yali etiisa nnyo abantu baatya nnyo era ogenda ogutwala ewaffe ebuddu twali tukidde nga tugamba bajja tukubirayo kubanga eyo sirimu yali abakubye nnyo naye twakulaba omugenzi Bishop Adrian Kivumbi Ddungu
natuka n'okugamba ndi guno omuzannyo gusinga okuyigiriza okubeera mu gye bayita summon mu church. Kati era mu church ezo ezimu nga tukola ki? Nga tuguzannya. Omugenzi Bishop Nkoyoyo ye yatuyita n'atutwala ennamugongo ku lunaku lw'abajulizi. Ekiyanja nakiyanja ne tuguzannyirayo. Bantu baali bangi nnyo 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 mitwalo na mitwalo naye twaguzannya. Kyokka nze neebaza Katonda nti weewaawo saakabuuka naye nkyali mulamu era nina olugero lw'ennyumya. Abayimbi emabega kaawo twalaba ennyimba z'omugenzi Eri Wamala mukwano gwo era gwe wanyumirwa ennyo nga baaziddamu olw'okuba yali avuddewo. Kyandibadde kitya nga mwekuŋŋaanyiza abakyaliwo mu muzannyo ogwo ne muguddamu okutuukana n'omulembe guno? Olowooza tekyandigukomezaawo ku mikutu gy'empuliziganya egy'enjawulo? Oyogedde ku bayimbi okuddamu ennyimba ezo. Nze ng'omuntu tekyansanyusa. Okuddamu ennyimba za Philip Bongole Lutaaya ne bazifuula zaabwe n'okuddamu ennyimba za Eri Wamala ne bazifuula zaabwe. Aye bannamuwulire, mulina akatimbo. Bali bwe baaziddamu nga temukyayagala na kwogera nti oyo ayimba lwa Wamala muluyita lwa Lozi Asimata Obujjo ye yaluddamu obuzzi. Era olumu nabaatulya ne mbagamba nti mwe muli batemu nnyo kubanga mwaddamu ne mutta abafu. Kubanga bo baba tetukyayagala kuwulira zaabwe, twagala kuwulira malaboozi gammwe agaliwo. Kiki kyandibadde kikolebwa? Mu kujaguza oba okuselebureetinga obulamu bw'abantu abo abazira baffe, tugambe kati nga bw'otunuulira Philip Bongole Lutaaya, nga tugamba nti abange tugenda kujjukira omuzira waffe abanaayimba ennyimba ze mu ngeri y'okuzigeegeenya oba okuzikubaawo nga tetuzirikoodinze kuziddamu. Kale bekikwatako obutereevu oba ab'enju zaabwe bayinza okuba nga oluvannyuma baakikkiriza, naye ate ngaffe abalwaniridde ati okuva gy'avudde tulaba nga tekyali kya bwenkanya. Abaaziddamu amu baaziyimba bulungi nnyo, abalala baazirema naye batta oli. However, coming to ndiwulira, ndiwulira emyaka bwe twamuzannyira tewaali baana. Eyalimu akyali mu kifo kye Mr. Kibuuka, kubanga ye yali taata waffe. Kati nze ne Ssenkubuge nga ffe baana. Abamu abaaguzannya baafa, Mukama abawulize mirembe. Naye bw'otunuulira abaatandika nga bakyaliwo, kati ffenna tuleese n'envi ze twegombanga ennyo, naye anaatuzaala atya? Waliwo abo baagezaako n'abaana okuzannya naye ng'era bagamba nti kiri tekijja, ne tukugezaako naye ate era nga kisobokera ddala kubanga waolwo ky'ogamba ndi tuguzannya bwe guti naye nga gwalinga luli. Kwe kiva kiri kimu nti eky'ennaku ebitongole bingi nnyo ebiriwo okulwanyisa HIV, ebiriwo okulaba nti bisomesa abantu ku kawuka kano. Kankubuulire, oli mukodomi wange Nsubuga, tebaagala kumanya era nti baatulirira wano nti batya nti singa obuvunaanyizibwa obw'okulwanyisa mukenenya mu Uganda bukwasibwa bannakatemba, akawuka kajja kuggwaawo babulweke balya. Si beetegefu kututeekamu ssente ffe tukole omulimu gwaffe nga bwe twagukola luli. Obujulizi buli bwe nkuwadde nti abantu obasanga na kati n'akugamba ndi mmwe mwamponya, nalaba omuzannyo gwammwe n'enzira mulayini. Kati ekyo kiba kitegeeza nti bwe kituuka ku behavior change, okukyusa empisa n'embeera z'abantu, tusobolera ddala omulimu ogwo gukola obulungi ennyo ne tutuuka ku buli bantu. Ekikulu ebitongole kye birina kuwandiika mpapula nnyingi naye batugamba nti ssente teziriiyo, naye budget ebeera efuluma mubeeramu ssente ezo. Kyeŋŋamba nti ffe weetulina okutuusa kaakati tukyalaajana, mutuleke tukole omulimu gwaffe nammwe mukole egyammwe. Kibi nnyo ekyo nno. Kakati era watubuuliddeko
mu muzanyo guno nga tetunnakuvaako oluvannyuma lw'okuzannya omuzannyo guno ne mwana amiriza ensi kitegeeza nga okyali mulamu katebule laba ate ng'omaze okukola okuwona muzannyo ate n'ogwa mu buzibu bwe bumu ate mu reality tubuulireko ku mboozi eyo kyangeri nnyo nti emirundi egisinga nnemesebwa okumanya di naye nalondoola nnyo ne nzuula nti bwe natandika okuganza abawala nkakasa gye natandikira gye nayoola akawuka ako kubanga nze obulamu bwange nakula nnyo n'ebanyinaze kati nga abawala sibalinaamu nnyo mu kiri awo kikola ki ate nga nnina kiri nti nnina gye nnina okusibira naye bwe kitajja bwe natandikira eyo nkakasa nti awo wava akabasa kubanga ekisooka nali muvubuka w'amaanyi ddala nze nali muli wa byuma naye okulya ebyuma nkitegeera ngandika bode kirabika ate ekyo kyambuzaabuza nnyo ndowooza n'embeera nti immune system yange yali y'amaanyi nnyo era bwe natuuka e Bungereza eyo gye bankeberera omu n'angamba mukwano gwange John Kitengejja n'angamba nti gwe kyakuwangaaza kyuma ekyo singa tewali tolya kyuma singa wavaawo dda jjukira bw'olwala bakugamba olina okukola exercises olina okukola bino na biki na biki then awo tewali ddagala olabye abantu bangi nnyo abagenda naye bwe bankeberera e Bulaaya mu 2001 ne bakakasa luvannyuma nnyo wenzijjukira nga nkomyewo n'eno tebaali bankebeddeko bwe namaliriza first degree yange nakola bulungi ne ntandika okusomesa e Makerere kati mukadde wange Professor Wallace nge naŋŋamba ogendagenda e Canada y'oba okolera masters yo Canada yali mbi nnyo nnyo nga nkambwe nga tekkiriza muntu kugendayo ng'alina akawuka then mu 80s ezo late 80s bwe nagendayo okunkebera nga bitwala ndowooza weeks oba bbiri okufuna mu Virus Institute bwe nagenda kyesafaako nnyo naye kati buli wenkitunuulira ndaba nti okuboolebwa we kwatandikira awo omwami eyankebera eyanzijjako omusaayi yayimirira muli n'antunuulira bw'ati n'anyeenya omutwe gw'ati kati nze ndi muyivu ate ndi munnannimi ne nsoma olulimi lw'omubiri gwe ne mmanya nti teri ssuubi ne nzirayo ne ntegeeza mukadde wa Professor Wallace nti munnange gye nagenze kirabika teri ssuubi tebaŋŋambye tebalina na kye bampadde ne mbisomye ne mbitegeera ye yaŋŋamba kugamba nti tere era wano somera wano sigala ng'okola emirimu ki kati olw'okubeera ng'ate nina immune system eri saasanga buzibu kyokka ng'ate nafunako Hafiz Zoster Hafiz yekisipi eyo nekingo zezo zankuba wano ku kisambi nga ndi ku campus oko kyokya ng'osoma ng'osomesa olwo nsoma nsoma anti jjukira ebyobukulu mbitandika ndi ku campus oko olwo myaka ng'emeka kaakati awo that is the 80 nayingirayo 83 around 85 I think I was in my second year bwetuba bakwogera amazima nze olwo nali myezi kubanga awo kubanga banzaala mu gwa musanvu mu 85 kati nze olwo newakankulira olumbe lwe ntambudde nago naye nembeerawo nembyerabira n'okubyerabira kubanga ate tekanze tekantawanya abantu nga mbalaba nze nze omu ku bantu abaasinganga okukwata ku bannange batwala mu malwaliro jjukira ebiro ebyo ng'ate tibbi mungi nnyo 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 era nange ate awo tibbi nanjiikiriza ndowooza olw'okuba abantu bano nze nabatwalanga
nakone kanekola chini kane ne katibi bukai ingira mu nebanzi janjalo ebisozo nane bazinkuba nalichi kati olwo nentandika n'okubeera nga ate banzi jako n'amazzi kuki mugonge mawugwe gagenda nga negakola ki kati ngenda okutuuka e Bungereza nga nina PCP oyo kala simanyi kala nini pneumonia naye omuzungu n'angamba nti aa Joseph Bungereza bampita Joseph bw'ononywera ku ddagala lino ojja kuwangaala n'okusukka emyaka ensanvu nina ntandika kunywera ddagala nga ntere twava ku ekyo nga ntandika kukola emirimu gyange e Bungereza nga nsomesa nasomesanga bazungu abaali bateeka akasalulimi lwabwe nga mbasomesa Olungereza nga nsomesa n'abagwira abajjanga okunoonya obubudamu nga nfuna amaka gange nga ntambuza mirimu gyange nga mbeerawo naye ekiseera kyatuuka ne mpulira ng'erisi kyajyayo nalaba ku maziga g'omuzungu akaba nga omuddu gavadde ewaabwe yambuuza Joseph abewamwe bonna bonna batunda ebyabwe baagala kujja eno buli kimu kirina lwaki oddayo namugamba kimu eno si waffe ne nkomawo eno bwe nakomawo eno Ssaabasajja n'asiima nengenda mu kitonge ky'ebyenjigiriza nga kamisiona w'ebyenjigiriza mu byenjigiriza eyo ngaomukola gwa bwannakyewa era nagukolera emyaka 17 nga sikola tewali muntu yali ayagala kumpa mulimu simanyi oba olw'okuba bakizuula nti nalimu akawuka naye baalinganga bantya buti ne waliwo omuntu gwogamba ono bw'anajja wetuli taatutwaleko ebifo byaffe ekyo waliwo yakiŋŋamba aweva mu 2015 nga 3 November mbandi ewange aba Reproductive Health Uganda bankubira essimu baŋŋamba tukusaba ojje obeere omwogezi omukulu ku mukolo guno ne bagamba lwaki nti aka batugambye gw'osobola okwogera obulungi ku nsonga zino ŋŋenda wali abawo obujulizi obwakawuka tumaze nako emyaka gino bikina biki ti nze ng'omwogezi omukulu bwe nayogera nakkakkana ate nange njatudde nawe owadde obujulizi ha bapaparazzi ne bayiika biri byonna byonna bye baali bazzeeko ne babivaako ne bandiikako ogambye bw'oti ne bw'oti nemba bwe ŋŋambye nti ye bwe mba bwe ŋŋambye then kyentegeezezza amasimu ne gava mu mawanga gonna era siyinza kwerabira nkira obuzaava eyawandiika nti Aloysius avuddeyo naye anaasobola okujja mu ngatto za Philip Bongole Lutaaya ate bwe baleeta Lutaaya ne ŋŋamba nti oba yessaawa okwongerayo omumuli gwa Philip Bongole Lutaaya then come let come may I'll do it nentandika okubeera ambeera nnyo mu bavubuka ate kyanyamba na nnyo nti okuboolebwa n'okusosolebwa konna nakweggyako kubanga nali nvuddeyo kati ababeeranga nga omanyi babeera babasoma nga oyo nno omulaba oyo mulwadde nga batumanyi bonna omusajja ani ono omusiraamu Haji yali agamba nti batandika okugamba nti oyo mulwadde bali bakebera mbatidde omuyimbi oyo omusiraamu yani Haji naye ebyo kaakati nze nabibuuka Haruna Mbiru ebyo nze nabibuuka ate nga buli muntu almost ba artist bangi weboogerako naye abamu kibakuba kibaluma ne nfuba nnyo okwogeranga ne bannange bannabitone bangi kati bafudde kubanga ate nga nze sibagamba nti muveeyo mweyogere nze ngamba mba magezi kwetaasa kusigalawo n'abasawo abanzijanjaba nga baŋŋamba owange abantu bonga baggwawo lwaki tebajja ne tukola ki ne tubawa eddagala naye ng'oli tayinza kugamba nti kakuka ke kamuluma balwala kansa balwala lusaazi balwala biki naye ng'ensi ebalawo yes ensonga eyo w'otuuse
chechibuzo chemba denzi zako banabitone banji abata sobo deku simatuka choka banji na babali yeyo wachi oloza banabitone bano bagobere denyo munabitone ya soka okwera ngilida file bongo le utaya kunkomerero ya byonna tolina kyofiirwa okutegeeza ensi nti abange nendi bwenti of course kubeerako n'ebijjirako ebisowa amayinja amajja amavundu na biki ha wayogeredde nga basseno babameka na biki byonna byonna naye tujjukire nti okubeera nga oli mulamu ate kisingira ddala okubeera mu ntaana kubanga bw'okyaliwo ate nga bangi abagenze naki abagenze nga tebalina kye bayambye jjukira buli munnabitone aba agambye nti kantegeeza ensi nti embeera eri bweti abeera na bangi nnyo baataasa bangi nnyo abamukkiririzaamu abasobola okukyusa embeera zaabwe olw'okubeera nti yayogedde ndaba ono ali bw'ati emikwano gye gyeyongerako kubanga agambye nange kambafiirire nkole ng'oli bwe yakola ki bwe yakola naye ate nga tekiri awo nti omuntu ateekeddwa okukola ki okuvaayo ayogere kiri kiva gy'oli n'ogamba kankikole olw'obulungi bw'abalala nze bwe nakyogera ne ndaba nga kisaasanye ne ŋŋamba kino nno kijja kutaasa bangi ate kati ekiseera kye tulimu omuntu bw'abeera ng'akitegedde by the way waliwo abamu abati okugenda mu malwaliro kati olw'okubeera nti basereebu ng'alina omujjanjabi we afunye omujjanjabi w'ebisolo dokita omujjanjabi w'amannyo dokita gw'ayagala amuwe eddagala naye ng'ekiseera kituuka n'abeera ng'ono obulwadde takyabusobola ng'amwetikka ng'asuula mulago ng'omanya nti oyo agenze kati abamu ate ne babeera n'ekyejo nga n'eddagala tebalimira naye ng'ate ekyama ekiri mu ddagala eddagala eryo bw'olinywererako akawuka kasannyalala n'obeera nga tokyasobola nakusiiga muntu mulala kati ate ekyo abantu nakyo tebakifaako however all said and done buli omu kyandibadde kirungi ne yeekebeza kubanga bwe weekebeza n'omanya ki ky'oli kikuyamba okweteekerateekera ebiseera byo tewaliwo muntu asaanidde oba agwanidde oba ateekeddwa kufa kawuka ka mukenenya naddala bannabitone yes waliwo abantu bangi abeeyisa mu ngeri omunnabudogo gy'ayinza okugamba nti reckless omuntu oyo singa oba omusanze waali mugambye ekigambo ki abantu abeeyisa mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa tubagamba nti akawuka akaleeta mukenenya kajja kakyaliwo ate tekannatuuka kutuvaako tukyatambula nako n'olwekyo osalawo nfe nzita abalala oba neekuume mponye abalala nneme kusaasaanya tewali ddagala ddala era mu buli ngeri bw'obeera nga ggwe onyumirwa nnyo omuzannyo guno gwe mpita omuzannyo gw'okufa kibeera kirungi n'otambula nga weetegese fe ba headmaster tutambula n'amakooti gaffe akayimba ku mundi wuli okwawo kajjukira yes singa abantu abamu tuyinza okiyita ettima ng'oli agamba nedda nange saakajja ku muti kale nange bwe mba nakajja ku muntu kale nange kansiige abantu abantu abo obawa bubaka ki oba obagamba ki abekisooka mbatunuulira neŋŋamba oba bano baali ludda wa nga tuzannya ndiwulira kubanga eyo sitatimenti yennyini yalimu ate kubanga era abantu ddala baalingayo ng'agamba sigenda nzekka naye togenda wekka wajja naani era eno gye wakawakankudde ani yakutumayo lwaki ate kaakati ggwe obusungu bwo oba ensonyi zo oba okuswalako weyagala okukumalira ku bantu abalala kyandibadde kya buvunaanyizibwa kya bugunjufu ate n'otagenda na kibi kubanga ku nkomero ya byonna oba ozizza gwa naggomola oguli kutwala muliro ogutazikira
bera na n'ekyobugagga kyo kikuume ng'okikuumira awo totawaanya bantu. Naye nga kye nkukakasa nti abantu bangi nnyo kati b'olaba nga banyirira olaba ebiwala eby'ebitikkula na biki na biki. Abaazuula amazima ne bamanya n'ekyama ekiri mu ddagala eryo kati baddawo baaterera bakola mirimu gyabwe. Yes. Eriyo abasawo nno nabo abalina emitima gye tuyinza okuyita emivundu. Nga ngendayo nga njagala kumanya nti ndi mulwadde ne munnange njagala kumanya twagala kumanya ndi mulamu oba ndi mulwadde ne munnange nampa results nga zindaga ndi mulamu naye nga ndi mulwadde olusinga muwaddeyo kakintu kidogo munnange ne tugenda ne wayitawo emyezi oba emyaka mitono nnyo nga tugamba bannangaani yaleeta naye ng'oluusi mu mbeera bwetyo omusawo oyo singa obadde gwe mukulembeze w'eggwanga lino oli mulamuzi wandimuwadde kibonerezo ki? Treason. Murder. Nnyonnyola. Kubanga gavumenti okuviira ddaladala ku His Excellency baalwana olutalo luno n'omutima gumu olwa siriimu kutaasa bantu ba ggwanga lino. Kati bw'obeera nga gwe wagenda n'osoma emyaka gy'etaano n'okusoba n'otwala ne bagiyita Hippocratic Oath ng'olina ethics kw'otambulira sente mmeka ezo ezikuleetera okugamba nti ka mbuzeebuze ka nnimbe oyo abazizza gwannaggomola oyo era Mukama Katonda ansaasire nneme kubeera pulezidenti abo firing squad Idi Amin Dada kubanga batemu batemu abawedde emirimu toyinza kukola kintu bwe kityo kubanga kitegeeza nti ono omutaasizza kubanga toyagala kuta relationship yaabwe ate sinza kugamba nti baba wana akakadde ka siringi busente bubeera butono nnyo nakkiriza kati ono oli n'asigala ng'asiiga abalala so ng'ate kisobokera ddala bulungi nnyo okubagamba abange muli bwe bati kubanga kaakati tulina discordant couples. Let me tell you this. My wife is HIV negative n'abaana bange bonna kati ngende nga nnoonya gwe nnaasiiga akawuka nange kesikyasiiga kubanga nze kaakati siri kali eyo keebase nze siri mulwadde wa siriimu no ebirwadde ebyange ebintawaanya ate bifugibwa nnyo akawuka ako sukaali bipuresha ebyo na biki ebyo otherwise si kya buntu abo bagwanira gayena ya ku nsi era bwe babaayo nga gye muli basabira babakwate nze bampite mbawe ekibonerezo. Yes. Okuleka okumira eddagala gwe olya biki ebisobodde okukuuma emyaka gino giri mu 36 n'okusoma? Ekisooka eddagala libeerako amateeka olina okulya obulungi era emirundi egisinga ebizibu ebijjira kwe kubeera nga tolina by'olya kubanga eddagala eryo mumaanyi gaalyo likolera nnyo ku mmere kati bw'oba tolya era twafuna ekizibu wano covid mwe yatuzingako abantu gye yabasibira emmere bwe yajja tebaateekawo tebaatulowooza nako nti no wali abantu abalina ekirwadde ekyasookawo abeetaaga okubeera nga balya ekyo kyayisa bubi nnyo abantu era abamu baddamu ne balwala abamu eddagala ne balivaako ngaagamba sirina gamira biragala nga sirina kyendya ate era jjukira covid bwe yajja abantu gye yabasibiranga gye baabeeranga abantu abamu nga bazibuwalizibwa okugenda okufuna eddagala gye balina oddifuna ne bagamba webiriggwawo ndiddayo jjukira bw'olivaako oyinza okugenda oddiddako nga terikyakola ate ne bakuteeka ku gungi endala lwejiimu endala neegaana bwe bakukyusiza emirundi esatu ogwokuna oyinza obutayitirayo kaakati era ndowooza nakigamba ne ku MC Cards bwe yavaayo ne bajja ne bambuuza ne mbagamba nti Cards ebyokusaaga abiveeko anywerere ku ddagala adde waabeere muntu otherwise bw'anaagenda nga bw'avaako bw'addako bw'avaako naddako nga ayinza okukkakana ng'ayitiddeyo ya n'olwekyo kirungi nnyo okubeera ku dayate ennungi esobozesa okubeera ng'eddagala lyo lirina
kweli tambulira ate n'ekirala. Nze ndi musomesa, ndi munnabitone, nyumirwa nnyo okubeera mu bantu nga mbasomesa ku bintu nga bino. Ate ndi muwandiisi, kale obwongo bwange sibukkiriza kwebaka. Tovula abandi baga nti abasomesa tebakaddiwa bwongo. Yes, bwetugamba okulya obulungi, nze nja kugenda nfuna ennyama n'amatooke n'omuceere nga mpulire nga ndidde bulungi. Ki ky'oyita okulya obulungi? Mu lunnabuddu eri ewaffe gye nsibuka bakiyita balanced diet. Era abasawo bakugamba lya kino na kino na kino. Kakati okugeza, waliwo ate by'otalina kulya kuyitiriza. Kati bw'obeera nga oli HIV positive ate olina sukaali ate n'oyagala olye nnyo ebintu ebisagwa, bwe bakuwa olukalala bakugamba tolya ndizi, ne bakugamba ebintu emmere bwetyo erina carbohydrates mungi nnyo bikendeeze, kakati olina okubeera n'omusawo wa nutritionist akubalire ekibalo nti bw'oba oyagala okubeera wano okuyitawo lya booti ne booti ne booti. Naye emirundi egisinga batono nnyo abasobola okulya mu ndya gye tusuubirwa okuliiramu kubanga obusobozi tetubulina. Otherwise, singa eyo endya ebeerawo, omuntu alina akawuka abeerera ddala mulamu ng'ate omubiri gwe gweyagaza. Jjukira kaakati ate n'eddagala litumira kaakati lirina engeri gye litukubamu. Kati omulwadde wa sukaali balina empeke gye bakuwa ng'ate erimu sukaali, balina okumonitaringa okulaba nti nno ate sukaali takuyitirirako. Kati owange ebyo binaabeera nnyo waggulu bw'ebityo bwa mpeke zino ze tukola ki ze tumira. Akati ate by'olina okulya nga nabyo byakwegendeza, ogenda okukakkana nga tolina ky'ojja kulya kyokka ng'olina okulya. Mmere ki esinga okuwoomera? Amatooke n'enkoko. Yes, kaakati ki ky'osinga okwagala? Maama Maria. Kozi ng'olina ekirala ky'obuuza? Nkulabye. Ekirala, bwe kituuka ku by'okwambala, osinga kwambala ngoye ki? Emirundi egisinga, okuggyako ng'omuzannyo omuwansi yagamba nina kwambala bweti. Nze ndi muntu wa masuuti. Era bwe siteekako kkooti, siggumira. Kala zange ezisinga, ze nsinga okwenyumiririzaamu, black and white. Muntu ki gw'osinga okwagala? Omuntu? Bano ba human beings? Yes. Kandi babeerawo abasajja n'abakazi. Kaakati ekyo ekibuuzo nno kya ngeri nga siiti. Nina mikwano gyange, nina baganda bange, naye bonna baagala. Naye ate waliwo abantu b'ogamba oba weenyumirizamu ng'oba be weegomba n'oga nti omuntu oyo mpulira mwagala nnyo. Mu bakazi mu Uganda mukazi gwe nsinga okwagala Winnie Byanyima. Lwaki? Mukazi ali principal, mukazi yasoma ebitabo bye, mukazi alwanye entalo nyingi nnyo olw'ebyobulamu bya bannayuganda. Mu basajja kuba oyawudde? Abasajja ate abasajja mbaagale. Yes. Kaakati ebyobufuzi emabega kaawo nakulaba nga ate ofuuse activist mu anga eyo. Ekituufu kiri nti I'm a very apolitical human being. Siri munnabyabufuzi naye ate man is a political animal. Buli lw'ovaayo, bwe navaayo abantu baali balowooza nti Aloysius agenda kwesimbawo. Tekyali ekyo. Nabeera nnyo n'abavubuka kubanga nze passion yange eri mu bavubuka okusinga, nga ndaba nti ekiseera kyabwe kikoze ki kituuse. Kaakati
olw'okubeera nti ekyo kye kyaliwo ate ekyo tekyankyusa nze nga nze omuntu omukulu eyeerowooleza ne yeesalirawo era ebintu bye nnabeerangako ennyo naddala okubawandiikira ebitontome ebinyuma ebibazzaamu amaanyi those inspirational poems and all that nga mmaliriza mbagamba nti alina amagezi ategeere nyinza okikubuulirira wano ate kati nalabye ekkubo eddala abavubuka gye bayinza okuyambibwamu okwejja mu bwavu kubanga ekibonyaabonya omuvubuka waawano waavu tewali mirimu kaakati omuntu yenna ayagala okunyweza abavubuka olina kubateerawo mirimu egy'okubabeezaawo si kubasuubiza gyetaliiyo so when it comes to the young people I would always go where they need me and where they will listen to me singo bade wakusinkana omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kamachi kewandi mukubi olwaleero mukama wange abantu abasinga abakwetoolodde be bakukyayisizza lwaki tetunulako awalala n'olaba ebintu byoyagala okukola n'olaba ababikola ye lwaki toddayo mu bannakatemba kubanga bwe mwali mwenna nga mulwanyisa siriimu n'owangula n'obeera ekyamagero erye ensi yonna lwaki bannakatemba tobakomyawo ne bakukolera emirimu gyo tweyanzizza nnyo tweyanzeeke naye oyinza okuba oyinayo akatalekeka bwe kabaayo osobola okukayisaawo kuje kali ndi musajja muganda njagala nnyo kabaka wange njagala nnyo eddiini yange ye katonda wange nsanye ekitiibwa mu mateeka ga gavumenti naye abaganda ekyo kimala nomutuyiyeeyo nnyo kyokka ogenda kunsonyiwa okuzzaayo emabega katono nti olwaleero obuzibu bwe tulina olw'omuggalo guno kazze luvannyuma naye katukatwale abaana abawala bangi abafunye embuto ate abato myaka 10, 12, 13, 14 abamu bakyali mbuto abalala bazadde bubaka ki eri abaana abo eri abazadde ababazaala kuba bonna baweddemu essuubi ensonga eno najyogerako mu biseera bya covid abazadde baagambanga nti abasomesa be baboononera abaana baabwe covid najja nakikola n'abagamba abaana mudde mu bazadde baabwe abazadde twagenda okukakkana nga batemamira nga bagamba mutugyeko abaana bamumbazeeyo mu masomero mbakakasa teriiyo fenga abasomesa oba ne mu nteekateeka z'ebyenjigiriza tetulinaayo syllabus oba curriculum eteekateeka baana kwonooneka abaana boonoonekera waabwe era kati nkukakasa teriiyo muzadde ajja kuddamu kusonga lumwe muki mu masomero kyannaku nti abaana bangi nnyo bafunye embuto naye bazifunidde wa kale ku masomero oyinza okugamba nti omwana yabadde ku ssomero n'afuna olubuto wabeerawo abasomesa abagwenyufu naye emirundi egisinga abeera asoma kyokka olubuto era n'alufuna kuki ku kyalo kitegeeza ki kitegeeza ekisingira ddala okutiisa nti ng'oggyeeko kino eky'embuto buli lwolaba omuwala ali olubuto kitegeeza nti yeegatta n'omusajja nga tebeekoze eki tebeetangidde kawuka olaba akawuka bukeyongera okutambula ekyo nno kibi nnyo kitegeeza nti tuyinza okukakkana ng'akawuka kazzeemu ne kabaluka bubi nnyo lwekyo therefore ninga agamba nti abazadde ekyazze tekizzikayo naye kisobola okutereezebwa tekyali kya buvunaanyizibwa as an educationist I say okugamba nti abaana bagende ku masomero n'embuto no way era negye tukikola kaakati whoever does it ayagala jja nkube toyinza kugamba baana ba mbuto kutuula n'abaana bataliimu mbuto abaana nze njogera nabo nkubuulira mwami nsubu nenkoze n'ebitongole ebiwerako
nga abaana abali mu primary yokusatu bakugamba beebakana abasajja kitegeeza kyekyo nti tetulina kye tutaasa kakati omwana abeera mu banne ng'ali lubuto abagamba mweno muddaawo mwe muli bamukyali awo nga nze mbuusa how dare you oyinza otya okuddira abaana abali embuto n'obatuuza n'abatali mbuto nti kubanga tulina okusoosowaza oba okusoosawaza omwana omuwala tetulina gwe tuleka mabega bwe baba basalawo nti abaana kale ebyajja byajja abo bandibadde babateeka mu ssomero lyabwe essomero ly'abazadde si kutwonoonera bano ate ekiyingira ku bwongo bw'omwana naye agamba nange nandifunye nno n'enzaalira ddala n'embiwona baba no bayiga kubeera ba single mothers balina n'oluyimba lwabwe olwa single mother agamba bwe mbeerayo n'akaana kange awo mbeerawo ne wenkola kine wenkaabira sire sikulimba agamba emboozi tekola ki era ye netuuse weekaddiira ekituufu kale neeyanziza nnyo neeyanzeega obudde bwo